Tikizi kori chari wange walo kumena ngoje kumida kwa mkara wange. Tuli musawa ya fede soke rada la mutekateka ya fede ya kani. Jemeche ya washing bay. Every evening tuwe tukangamuri ya dale ndongo mkada wange. Badadi wanolende gela msajia nga ita wane mga gochama msajia mkoko deka kukira. Kumena nga totu buza abuza. Watu buza abuza. Mkango tia mukunja atasera. Eyo gaza omukunja atasera batabani basuuna beni. Gaza. Buya mukunja masaka Kampala. Uganda ngansa nsoko kula bako suuna nkulenge dengo itawa nenga matia usajono rachita jana atu waluka freestyle wano musa mbate nsaula mbaliga zange nziluka Nabweru nenda wala hivulu yuku huwa concert yetu huwa wakuta anulu na Nabweru mchisawe wanakulira na Nansana hipisi zange mbade mpita wanga nziluka misinde mpaka Nabweru kugulao ni kusabule nenga wana tukule huku freestyle mbate sima njina kumanyanti wabera wanobo nenge wakulaba kake tukange Sabra, Odikiria, Mira, njagalo kwa nikachira machandire kawo, ekikolwa ky'okufuyisa ye yuli nationi, njagalo kwa nikachira machandire kawo, omukunja atasera omukanga gumpeddeko, musalange mbuzi suuna ne yerirako, lunaku lw'enfudde tamugeze lunzi kako, muntu alanga kebukunja ne banda bako, bukyala bwanga obulina obubina obwafako, mubulekanga ne kuntana ne butukako, amagye gange mugalekanga ne gankumako, sikulu abaseze ebibumba babintwalako, abali b'embuto abakazi njagalo kwa nikechira machendire kawo echikolwa chokufuyisa ye urinationi jembude wabantu ajude vinyigationi ensene kunyiga nobulwa nokwetu gationi ofana na kobwenti nkubidwe nkokolationi tebiba debi ya kusagira muko badde kuwaguzationi najie kampalanga no nyakumanyikationi ngasi unabeni no nyakumanyikationi ngasula kusitwiti sali na mfalisationi dunia ya nyiga katanzira mchawa nationi ono siuna nangumi ambu ensene okulemera kationi aneji kamukende zobujja nationi kakana muna wensite kwema za nationi ekiri bechicho kabube dio lichifuna nationi asuna beni na bweru mchisawe kuloko tano no show saja goga moja wende mwa nage sina tabu na kamu bukede tv suna beni bukede mbuti kizi gwecho lino kumanya mwanzala omanyi wove ye mchalo nga bazaddo balese yo notuke Kampala nofuna yo family kugamba anti kati feba atatapo feba mama wo era kati abange bafa suuna wonviram Nabweru mukisawe mukolea mukayipusi zange mu freestyle wano kuba hipusi show mu freestyle wano boom bambala nira hipusi zange babadde kyabawogano kamala bambala nira hipusi zange fitina zabwe bawogana balegeso kamala ndi wa mapiga gange mubadde kyabawogano kamala ezo fitina zamwe Nabweru ku lwokutanu luno tubasanze ko mwana ulira bino omutanda yasimi akiriza twe yagale mbomesale ebikumbe ebitunyumira tubikole tetulina budde bwaba abakuba kerere yemeriro zinemu omuganda omunyankole suuna mulokole ate mulokole suuna mulokole suuna mulokole tanywa mandule ate mukomole nange endenole yenze omukunja atasera mulokole alye nanga ni suuna talya nanga Yes, sir. My name is Suuna Beni. Mudali wa mchaka. Nanda kwa buwa miga. Kwa gine uchisi. Misaji ya kula bachala. Kwa jawe Kampala. Tekizi. Evi nyanya ne kedo. Tuwa mazeto bisi. Kasika ne tukiteka wamu. Ne tuyoka tuwa ule mboka. Tuziteka wali. Kedo wali. Alumonde wali ne mwogo. Ne chibego. Tuwete bifine. Tukiteka wakati. Kale no. Endoge. Genda kumera nge sindo. Kumera wali. Nabweru mchisawe. Kuluna kulugenda kumera luakuta. Nte wali kulanga kulala. Suuna Beni ne mbazira tone twagambye tugenda kubawo musajja anti bwe yagenti aleta sound bili omukunja atasera ntugamba nti katuzigabane tuzikube mbazira nga bajja eringa nanga banzi jeno kube twagala twabe emiremo nga gigwa ndongo nga batugamba nti besa so omuntu akudewa nti avuddewa mbazira besa so omuntu avuddewa ndi avuddewa suuna tubale emirambo
Nabweru mukisawe wao. Nabweru mukisawe tuwale. Aba fudde ndongo. Eh. Tugaya tubazika mu box ze mizindalo. Abantu bade bagamba chimu SUUNA inzo obutajja baliyo Nabweru babade babusa. Ai Nabweru walanzo okutuka wentambuza nebigere ne ntukanga chichi nemeso kujja chi. Chiche chinzo okunemesa mhm. Tunalia kumbizi. Ka, eh. Abantu banalia kunyi. Ah si taga full right. Sho. Baba de chaba wogano kamara. Bambalani rahipusi zange. Ba wogana bale geso kamara. Bambalani rambizi. Na Yesu no mbalani ra jo kamara. Walani ra mbizi yange. Na Nabweru mukisawe o. Walani ra ego te. Ezo fitina zabwe. Banange kulwa kutanu luno. Yesu na beni jali. Mbazira tonali wabange. Nabweru jendi banange ku lwokutanu luno kanda pingemu yo basebo ne banyabo fenna ku lwokutanu tugwere Nabweru mukisawe wa mukunja nga sabatula enongo mame yebinyanya na SUUNA SUUNA chenjiri abantu bade bangamba ne SUUNA tuli mukunja tulimba SUUNA beni tagenda kujja ne bachali wange Tewali msajja wa Lusinia alimba. Hale no fena akakiko akatufuga ku Lusinia katugano okulimba. Aino nandi imba omulane mukunja alimbika. Bwansera. Agamba tasera bwate bwansera wasokere kunze. Asere. Nolo esongo fena ku lokutano tugenda kusala ko wali mukisawe. Nabweru. Endongo we gena kusindo gomera. Sound ibiri. Mbazira tone kuiye, SUUNA beni kuiye, ulioko ulie omoto, bweguwa akira, wali, Nabweru. Banange, hata SUUNA kastomaro gamba abantu. Ale kati chichi. Oh! Originali kompresa, SUUNA beni ngani, ale kati ngoza kochi. Hey. Mama, ate ite mabei ite. Ate nini? Anti gweru wakutanu Nabweru mukisawe gago gaza nalongo nganyo mide mu kamera sibedano nalongo olinengere jo nyumide mu kamera tugende Nabweru tunyenyemu ipusezo gaza SUUNA beni akube mbizi yonayo namba ziratone bichani ajati onabye misana twe tuna abantu batuleba yeliyo patola gawa Tewe olaba tuna tweba majete gana aba misana bwe gana abo manya waliwo mukolo Nabweru mukisawe anti bajaja aye ani alundo bomyo bwenunda shaidi eno Nabweru awanu SUUNA beni omukunja atasera rei moja mbazira tone buya kazi za bafa na kalifaga naga 14 kebu bane sekwadi nene kolo tujja kutta abantu
galiwa maje kabuku. Eyo awanuka bukusi force. Kyali kiti anti Nabweru lwakuta anulu no kabaka wedde mu baba jiwunzise. Eno tuba tuyingira olwo. Nabweru Nabweru we day a day a day a day a day a day. Eno tuyingide side kimuli ne miti. Eno zamunda. Zamunda. Kampu jetulumbye. Eya baba eya eya babenje eya babede. I'm going to tell you. Ne mbazira tone na ngamba anti mwe mufudde bafana na ngamba bafu asigala talame bamayiti. Mhm.